Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tubeekinga omugaati nga tukozesa essigiri. Omugaati guno tetwakozesezza yeast ate tetwakozesezza magi, so mwangu nnyo gwa kubeera nga omuntu yenna ogubeekinga ewaka ne famire yo ne mubeera nga mugunywera ku caayi. Cinnamon rolls zino zaabadde so yummy ate nga ziyidde bulungi nga bw'oti bw'olaba. So ngenda kubeera nga mbalaga batya kino osobola okubeera ng'okikola mu luwummula luno ne mubeera nga mubulya n'abaana. Beera ng'ofuna buttermilk ekikopo kimu. Buttermilk gaba mata gafudde naye tugakozesa tegannaba kubeera nga gajjamu engeri y'olusu. So beera nga gano ogafuna, oba obadde togayina ofuna amata, ekikopo ky'amata n'obeera ng'oteekamuko akajiiko k'enniimu, juyisi w'enniimu n'ogaleka paka ne gatandika okuba nga gafuuse ageekubyekubye oba ageekutudde. Oluvannyuma beera ng'ogattamu ejiiko za sukaali obeere ng'ogattamuko n'amata amalungi obeere ng'otabula. Buttermilk ono agenda kubeera ng'atuyamba okubeera nti alimu acid gwe tugenda okubeera nga tugatta ne baking powder ne baking soda bibeere nga bye bigenda okubeera nga bizimbulukusa omugaati guno. Then beera ng'ogattamu eŋŋano otandike okubeera nga omikisinga oba ng'okanda. Nakozesezza ebikopo 3 ku 5 eby'eŋŋano naye bino ojja obi-adingamu mpola mpola nga bw'otabula oba nga bw'okanda ng'oyongeramu eŋŋano okusinziira ku bwetaavu nga bw'ogenda omikisinga paka ng'ofoominze ddo ennungi. Neeyanziza nnyo mwenna abasubscribinze ku channel yange, abatandika nange okuviira ddala channel yange we nagitandikawo. Neeyanziza nnyo abampagidde okutuusa akaseera kano ne mukomawo okubeera nti mulaba vidiyo zange ne mukomentinga ne munzizaamu amaanyi. Neeyanziza nnyo. Then oluvannyuma beera nga ofuna prestige oba butter oba blue band obeere ng'okozesaako ejiiko 2 obeere nga ogenda maaso okubeera ng'okanda ddo yaffe ebeera egonda bulungi nnyo. Kw'olabira nti nno ddo eri ready kwe kubeera nga tekyakukwatira mu ngalo oba nga tekyasitiikinga mu ngalo. So genda mu maaso obeere ng'okanda. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tugikwata tugiteeke mu bawero ng'olwedde omaze okubeera ng'egonda ng'eri soft bulungi nnyo. Tugenda kubeera nga tugireka just ewummulemu eŋŋano eno esobole okubeera ng'eabsorvinga liquid yenna alimu n'ebirungo ebisigadde okubeera nti byetabula. Ogiriisingako ko n'engeri ya butto nti kino kiyamba eŋŋano eno okubeera nti erestinga bulungi era n'evaayo ng'egonda. Eŋŋano eno tegenda kubeera ng'ezimba ng'eŋŋano gye tutera okubeera nga tukozesa oba ddo eya yeast because muno tetukozesezza ekyo kizimbulukusa ekya yeast naye tugirese erestingemu nga bwe tukola ku birala. Timwerabira kubeera nga munyiga kkade okubeera nga mutaninga on notification zammwe mubeere notified bwe mba mpostinze vidiyo empya. Then beera ng'otandika okukola ku filling. Nakozesezza sukaali, shredded coconut ne cocoa powder. Nabadde sirina cinnamon powder naye oba obadde omuyina osobola okubeera ng'oteekamuko akajiiko kamu n'obeera ng'obitabula. Eno bitugenda okubeera nga tusiiga muli mu rolls munda. Then wano ku bugezi osobola okubeera ng'okozesa icing sugar, vanilla n'amata matono obeere ng'otabula okole paste ennungi gye tujja okubeera kuli nga tusiigako oba nga tuteeka kungulu kuli ku bugaati oluvannyuma nga bumaze okubeera nga bujja bulungi. Tabula paka nga temukyali mpulunguse zonna. Then oluvannyuma lw'eddakiika 15 ku 2 osobola okulaba nti eŋŋano egonda n'okusinga wali eri we twagiteereddemu. Saagikozesezza yonna cinnamon rolls but yonna osobola okubeera ng'osalawo gikozesa rolls zino. Oba osobola okubeera ng'obeekingako ko omugaati ogwa loofu oba n'obeera ng'okolako buns eza bbaga n'obeera nga nazo mugukozesa ewaka ne mubeera nga mugulya. Totya nti because of twakozesezza gali amata agafudde nti omugaati guno gugenda kubeera nga gulina smell yonna eri weird. Nedda, gugenda kubeera nga guli just so fine. Then genda maaso otandika okubeera ng'oroolinga naye ddo togiroolinga kubeera ng'ebeera so thin. Oluvannyuma ng'omaze okuroolinga tandika okubeera ng'osiigako ko ejiiko nga 2 eza blue band oba prestige. Then beera ng'omansirirako filling yaffe eri gye twakoze eya chocolate ne shredded coconut. Shredded coconut namu addinzemu because nze yabadde amwagala naye usually
cinnamon rolls zino zibeera just sukaali oyo oba brown sugar gw'oba okozesezza n'ogattamu ne cinnamon then ne butter. Oluvannyuma beera ng'otandika okubeera ng'oloolinga okubeera ng'afominga log. Twerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and share. Nakolako cinnamons eza yeast bw'oba ng'obadde ozeetaaze nja kubeera nga nzireka link mu description box. Nakolako omugaati gwa chocolate nagwo nga ngubeekingisiza sigiri, ogwo nagwo nja kubeera nga link gibalekera mu description box. Oluvannyuma makinga sure nti ends zino zonna omakinga sure nti nno azeekutte bulungi kuba akagaati kaleme kubeera nga katuuka nga katandise okuba nga kabeekinga kabeere nga kavaayo. Oluvannyuma tandika okubeera ng'osalamu. Ensalamu ennyangu yeno gye nkozesa nti ekuwa bu-rolls obuli even bulungi nnyo. So otandikira na makkati then n'oddako the other side ng'ogenda wonna osalamu makkati nga bwe muti bwe mulaba nkola. Then beera ng'obuteeka, funa pan already gye wataddemu parchment paper obeere ng'obupangamu obulekemu ka space akatono kuba buba bugenda kuzimbamuko akatono buyinza okubeera nga bwekwata. So parchment paper eno ekirala kyeyamba kubeera nti sukaali ono aba meltinze muli eri abeera ng'asigadde ku parchment paper n'abeera nga tagenda kubeera ng'ayiika either kubeera ng'akoozinga kuwunya kuleeta mukka mu kyonna ky'oba obeekingiddemu oba oveni oba obadde obeekinze mu baking eno gye ngenda okubeera nga nkozesa. Then osobola okulaba nti essigiri already ekyamuse. So kati funa entamu ennene ennyo etuula mu paani eyo gy'otaddemu obugaati obeere ng'ofuna omunnyo. Omunnyo guno gugenda kubeera nga gutuyamba okubeera nti entamu eno tesiriira wansi. So kino kye kimu ng'omuntu akozesezza ku musenyu oba omuntu akozesezza mu lusennyente nga mu vidiyo gye nabalaze eya zebra cake engeri gye taakozesezza olusennyente. So beera ng'oguteekamu ogusaasaanyeemu bulungi nnyo. Oluvannyuma nafunye akuuma kano ka metal ak'okukuuka oba osobola okubeera ng'ofuna ejjinja ezzungu. Kano ka metal kagenda kubeera nga kayamba okuba nti heat kamutranspiringa abeere ng'atuuka ku eno pan gye tugenda okuteekamu. Oluvannyuma beera nga kuno obikkako preheatinga okumala eddakiika 5. Oluvannyuma ng'entamu yonna emaze okubeera nga preheatinga beera ng'ogiggyako otuuzeemu paani gye wakozesezza ey'omugaati oba obudde mu kubeekinga keeki this rate beera nga nayo ogiteekamu paani mwe watadde butter ya keeki. Then oluvannyuma beera ng'otuuzaako olusaniya oba ekisaanikira kyonna obeere ng'otandika okuteekako amanda kuno kungulu. Kuno kungulu kwe tusinga okubeera nga tuteeka amanda agasinga obungi. N'ekirala omakinga sure nti entamu gy'ogenda okubeekingiramu erinamu space waggulu such that omugaati bwe guba guzimbye guleme kubeera nga gutuuka waggulu eno ku paani eno eba ejja gwokya gwonna gubeere nga gusiridde olw'amanda amangi ge tuba tutaddeyo eno waggulu. Then osobola okulaba nti obugaati bugenda buzimba paka beekinga nga buli ready. Osobola okulaba nti n'obugaati ready buli ready, entamu olw'omunnyo guli eri teri affected tesiridde. So kati obeera ng'obuleka ne bukuulingamu. Oluvannyuma nga bumaze okuba nga bukuulinga beera ng'otandika okubeera ng'oteekako ng'obeera ng'okuteekako eri gezo yaffe gye twakoze eya icing sugar vanilla obeere nga cinnamon rolls ozisaavinga breakfast ng'ewedde mu ssaawa emu muba mubeera nga obugaati buno mubulya ne famire yo oba n'obeera ng'obuterekako ne mubeera nga mubunywerako enkya ku caayi. So recipe nnyangu nnyo ate ng'ekuwa results ennungi ennyo n'obeera ng'ofunye ekintu ekirungi ennyo. Neeyanza nnyo neeyanzeege okubeera nga mu followinze okubeera nga mulikinze vidiyo zange okubeera nga munzizizaamu amaanyi. So neeyanziza nnyo. Osobola okulaba nti akagaati already kaayidde bulungi kali so yummy kali so soft ate muli munda because of the chocolate kali so flavorful. So eno recipe I recommend buli omu yenna naddala mu luno oluwummula beera ng'ogigezaako tojja kubeera disappointed. Gwe ne famire yo mujja kubeera nga mugyagala n'abaana bajja kubeera nga bagyagala. Until next time, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like the video and let me know what you think about my recipes in the comment section. Ne zino video zange mubeere nga muzickekinga out, mubeere nga mulikinga, musubscribinge.